Kakati omwami ono Mbuga Eramula agambye nti bulijjo awulira nti ennyumba za Lubaale zizimbibwa olunaku lumu. Mutuufu nina byenkola ne kino kankiddemu kinsoomoozezza nnyo. Kituufu edda ennyumba yazimbwanga olunaku lumu. Lwaki? Ennyumba ya Lubaale ezimbwa olunaku lumu okwewala embwa esobola ogiyitamu ng'eva kulya mufu oba ng'eva kulya muntu. Edda abantu battibwa ng'oluusi ne basuulibwa ku nsiko. Embwa esobola okuyita mu mbuga omwo nga mwagitandise ne mugenda ng'ekutte eggumba oba lya muntu oba lya mbizzi. Embwa esobola okuba eva kulya kabizzi. Omusezi asobola okuyitawo we mwabanze ennyumba. Ebintu ebyenjawulo eby'ebisiraani ng'obutulume, enkwale, ebiki. Omuntu omubi, omuntu omulogo n'ajja n'asimba eddagala mu kinnya ky'empagi ne muzimba Lubaale nga bye muzimba paka kubimala nga bifu. Akati ennyumba ya Lubaale yazimbwanga olunaku lumu. Edda abantu baakolagananga nnyo mu bya Lubaale ng'abooluganda baasitukiranga wamu kw'oteeka emirirwano, nga bwe bawulira nti ewagundi bagenda kuzimba embuga nga n'emirirwano gijja, nga wabeerawo n'ebita by'omwenge. Basiibawo ne banywa ne basomba emmuli ne basamba obudongo ne bakola ki, ennyumba ng'ezimbibwa olunaku lumu. Okitegedde? Era empagi ya Lubaale tetemebwa kugwa ku ttaka ne mugijjawo ne mugenda ne mugisimba mu kasubi. Empagi ya Lubaale etemebwa n'ewanirirwa ne mugitwala ewali kasubi ne mugiteeka mu kinnya. Bw'egwa ku ttaka eba yeetuze, era eryo essabo muba mwazimba lya bwereere. Singa mugitema n'egwa ku ttaka, mukakasa nga mugenda kutwala empagi nga mpanvu wali ewali kasubi, ne muddamu ne musima ekinnya ne mugiteekamu ne yeesimba. Bw'emala okwesimba nga mwagiggyeeko amatabi, singa omusambya guyinza okuba nga munene ddala nga temujja kusobola kuguwanirira, kati mugutema ne gugwa. Kati ne mukomola ekitundutundu nga kiwanvu, nga kiwanvu ddala okwambuka waggulu ne mukiggyako amatabi bulungi nnyo ne mufuna we mukomolera, naye nga kiwanvu kisusse ku mpagi. Kati ne mukisitula ne mukitwala ewali kasubi ne musima ekinnya ne muddamu ne musimba empagi eyo buto ne mugikomerera bulungi nnyo n'enywera nga si yakukwatirira. Kati ne muleeta embazzi ne mupimako empagi gye mwagala ne muddamu ne mutema ne mutema ne mutema ne mutema n'etuuka okwewunzika awo ne mwepanga ne mugiwanirira bulungi nnyo. Bwe mumala okugiwanirira nga mugitwala mu kinnya kya kasubi. Okitegedde? Wabula Lubaale okumulaga nti eno empagi teyagwa wansi era teyeetuga, enkonge eyo, enkonge kwe mutemye eno empagi ey'okubiri, enkonge eyo gye musimye ne muziika empagi eno, enkonge eyo kwe mutemye temugiggyaawo mirembe na nnaku evunda yokka okulaga nti empagi eno mugitemye ku kikolo kya muti. Okitegedde? Kale ekituntundu ky'okuzimbira kasubi olunaku olumu, olunaku olumu kyavaawo kitya era kyagondezebwamu kitya? Olwaleero omuntu Lubaale amuluma bw'omu, olwaleero abantu Lubaale abaluma babiri oba basatu. Kasubi ayagala, Lubaale ayagala kasubi ya fuuti 10 ku 10. Lubaale ayagala kasubi etuulamu abantu abangi. Abantu abasatu temujja gisobola, ate temulina ssente ze mugenda giteekako. Kati Lubaale yakigonza bw'ati. Lubaale agamba muzimbe ennyumba mugikuume paka kugimala, paka kugiggala. Okuva lwe mutandise omusingi keetonye kagwake oba butiti butya oba enkuba ezze ku mwenda, bwe muba mukakasa nga munaakuuma ekifo ekyo nga bwe muli ekire ky'enkuba ne bwe kijja temuvaawo. Okitegedde? Kifaanagana ennyumba ezimbiddwa olunaku olumu, kubanga amakulu g'okuzimbibwa olunaku olumu mwagizimba nga ne mumala ne mugiggala. Ennyumba ya kasubi eggaddwa kiba kitegeeza nti omulimu guwunzikiddwa, nga bw'onoolaba bw'onoozimba ekizimbe nga tonnafuna ssente zikiggala n'oteekamu emmuli mu miryango. Emmuli ezo mu miryango amakulu gaazo oli ne bw'abeera aleese bikyamu munda ne bw'abiteekamu tebikola, kubanga aba amenya oluggi, ennyumba eba yaggwa. Kasita okiikamu emmuli ezo ebbiri ezikola X mu mayumba gano agafa ag'abalya mmere, bw'oba tonnafuna ssente ziggala nnyumba n'oteekamu emmuli ezo ezikola X, teri muntu aleeta kikyamu mu nnyumba omwo ne kikola, kubanga emmuli ezo zikola ng'oluggi, aba amenya oluggi. Emmuli ezo ze nzigi zaffe mu buwangwa n'ennono ez'emisambwa. Okitegedde? Kati ne kasubi eno amakulu gaayo mugizimbira olunaku olumu kwe kugizimba ogimala ogiggala awo ne bwe muvaawo. Kati amakulu agali mu ekyo ge gatya? Nti eno kasubi gye muzimbidde omwezi oba wiikisi 2 oba myezi 3 oba 6, mukakasa Bwe mulebeera ne mugizimbira emyezi 6 temuvaawo. Bwe muvaawo Kasubi eyo esoba. Era okuva le musimbye empagi ne mutandika omusingi, bwe mutamala ku olwo musulawo. N'enkya bwe mugiddako ne mutamala ku olwo musulawo. Ne lwe mutagiddako ku olwo ne mutagimala era musulawo. Kyokka si kusulawo busuzi, n'emisana musiibawo we mufumbira we muliira, n'ekyeggulu era we muliira. Temuseseetukawo. Bwe mubeera bana waakiri ababiri bagenda ne balekawo omu, bwe mubeera babiri waakiri omu agenda n'alekawo omu. Okitegere, totandika Kasubi ng'olina emirimu gy'okola mu kibuga nti ogenda girekawo mujja giddako enkya. Ge makulu agafaanagana ekintu kye baayitanga Kasubi ogizimbira olunaku lumu nga tewali kiyingiddemu wadde ekikyamu. Embwa ne bwewulira abantu nga mwebaseewo teyingira, obutulume ne bwewulira abantu nga beebaseewo tebuyingira, n'abasezi n'abaki tebisobola kuyingira ebintu ebikyamu kasita biwulira nti awo waliwo abantu. Kati kye kintu ekimu ekifaanagana ekyasooka. Bwe mutandika Kasubi mukakasa nga mugisuza ne mugisiibako paka lwe munaagimala. Muli baddembe ogizimbira omwaka singa muba nga munaatuukiriza ekyo. Muli baddembe ogizimbira emyezi 6 singa mulaba nga munaatuukiriza ekyo. Empagi esobola okubeerawo n'emala omwaka mulamba nga teriiko nju singa muba nga munaakituukiriza. Amakulu g'okuzimbira Kasubi olunaku olumu kwe kumaliriza enju eyo nga tewali kyegasseemu kirala, nga tewali muntu mubi aleeseemu ddagala. Okitegedde, singa mugirekawo omuntu omukyamu ku mulirwano atabaagala ayinza okuleeta akawanga k'embwa n'akateeka wansi ku mpagi, ayinza okuleeta akawanga k'omuntu n'akateeka wansi ku mpagi. Amakulu gaali mu kumaliriza nnyumba eyo nga terina kyegasseemu kirala. Kati oli waddembe ogizimbira omwaka singa oba onootuukiriza ekyo ng'ennyumba eyo ogikuumye nga tovuddeewo. Singa oba tokisobole ng'olina emirimu mingi, olina okufuna aba ssente nammwe abaliwo muli basatu ne muzimba Kasubi eyo olunaku lumu. Okitegedde. Naye embeera ya leero empewo olubaale mwalumira abantu, abantu banaku, abantu baavu, abantu bakyayibwa. Omuntu atambula bw'omu yeewunaganya yekka, abantu bakolagana basatu, bakolagana bana, tebasobola kufuna busobozi buzimba Kasubi lunaku lumu. Ekyo nkulayirira, okuggyako nga bassente, ssente nga weeziri, bakola bataddeko n'abakozi. Ekyo kisoboka. Okitegedde. Ate era n'ekirala, era Kasubi we tasobokera mu lunaku lumu, kati essubi lyabula. Abantu olwaleero bateekayo essubi ttono okutuusa omukolo, abantu baseresa mabaati. Tosobola kuzimba nnyumba nga mbisi mu lunaku lumu ng'ekyali mbisi, n'ogituuzaako akasolya waggulu n'okomerera ebbaati. Onfuna? Kati ky'olina okukola kwe kukuuma ennyumba eyo emisana n'ekiro. Ennyumba terekebwawo bino mbu ate ngenze kunywa ku mazzi wakangulu, ate ngenzeko wali wajjajja nkomawo mangu olw'okuba misana. Abalaba omuntu akusooberera n'akusookayo akawanga k'omuntu oba ak'embwa, olaba lubaale kubaluma nga mufa. Ebyo ebyo kansuubire nti ono abuuza kino ategedde. Nina bye nkola, nina bye ŋŋendako, ndi tayiti, naye kino ekisajja kinsoomoozeza oba kyakula kitya? Oba kyewunzise, kimbuuziza ekibuuzo wakati nga ndi bbize. Ali no kigenda kuyomba kigambe kati mulangira nzeemu bino ebibuuzo byange tabiddangamu, kaabulaŋŋane. Kale yenze omulangira Jjuuko Munnabuddu.